Serulungi wakuno. Yenza serulungi wakuno. Serulungi wakuno. Yenza serulungi wakuno. Kapere. Anya mulabyeko. Anya mulabyeko. Serulungi wakuno. Yenza serulungi. Hey. Ngam studio. Leka toka kukulia kiberenge. Nate kiberenge chicho. Naye bampe ekibaluse. Owai. Kapere. Bampe ekiberenge ekibaluse. Anya mulabyeko. Kapere serungi wakono yenza serungi wakono kapere ndigitire wecha kalire nawe labeko labeko serungi wakono yenza serungi wakono kapere ndigitire wecha kalire serungi wakono yenza serungi wakono pere wecha kalire wakono serungi wakono bona tele kapere kona da wano kapere ndabe da wano soke ndabe yego kapere ayingide uyo kapere hey chuka kona tata tulapu kapere ono muganda wange ndudde naye era nze yamukubira sirina wannuma n'amooti. Kapere sirina wannuma? Sirina wannuma n'amooti. So mwabaddeawo? Twabaddeawo n'andeetera data nanga ekintu kino omukulembeze yagambye. Oli yakola kiri yajja osobola kino. Ko nze nange leeta. Watyo n'atuuka? Watyo n'atuuka. Vidiyo ejja kuvaayo. Leetaaga lekesoni kugaba lekesoni ekifo ekirungi. Abawala abalungi abanyirira. Oyagala abawala? Twetaaga mawabala abanyirira. Ate Mama Trump tamala. Mama Trump asobola mala naye twetaagamu okukyusa. Peter Ali Moses, marketing manager wa Tete Business Solutions. We deal in printing, branding and general supplies. Tukola signages, tukola corporate wear uniforms n'ebintu bingi. Bino byonna bye mulaba mu dduuka. Zino samples. Buli kyolaba kyonna tulina stores. Tukola bintu bingi. N'abasinga bamanyi tukola printing and branding only. Naye tukola bingi, tulina departments ezirimu civil engineering, ezirimu installations, mechanical installations, n'ebirala. Tuli located at Lighthouse Arcade behind Charm Towers. C12. Era bw'otuuka ku C12, obupande waffe wonna oba obulaba. Poloti zino zitundibwa za byapa. Tuli wano Nsangi, ekyalo bakiyita Manja. Wotera ku Hana International. Poloti we ziri Wakalu. Ebyapa weebiri ku mmeeza, byapa bisatu nga woobiraba waliwo n'ekyapa ekyokuna side wali eri. Naye nga poloti zonna zeegasse mu kifo kyekimu, osobola okutwalako emu, osobola okutwala essatu, osobola okutwala ebbiri, kisinziira ssente zo. Bannayuganda nyongera obbakubiriza n'okubagamba nti okuzimba si kuzibu. Kasita oba ng'olina poloti yo nga weeri ate noweesiga abantu abamanyi ekyokukola kugeza nga ffe abaleko construction company okuzimba kuba kugenda kwanguyira. Tulina abakugu bonna, abakubi ba pulaani, abakubi ba structural drawings, electrical, mechanical ebya welding, painting, n'ennyumba tugenda gijjako engalo ng'efaanana nga bwe twagikuba mu pulaani. So tuline Kapere wano tuli ku Entebbe Road. Kapere sebo takyabeera nti nansa nasima ekyewamala zimanyanga wa. Kati sebo obeera ku luguudo lumalayo ku airport. Wakati lwaki ndi ku luguudo olugenda ku airport. Kubanga mba mmanyi saawa yonna. Bankubira essimu kati Kapere tugenda UK oba Sweden oba Denmark. Kati bino ebintu ebyatuuse byakola ki? Byakubeera ku Entebbe Road nakubaako byoyiya byakwebereramu kubanga n'obaako byoyiya ebipya ebitambula kubanga yo omukulu ayagala bikola ki bitambula bikuleetera ssente. Naye Kapere trip ye Dubai tolina kyewandeetera. Naye kalabe olinamu ku ssente? Ninamu naye site nyingi. Kapere 1500 zimalako olunaku. Olina kakaaga kaako. Kakaaga si sente. Olwalakeera ku matende batunyonya. Katumpaayo. Kati ngenda okukola sikenda kuwa. Kankugulireyo ebiberenge bya 1000. Kapere. Mberenge zoyagala okumpa mu trip. Ate nkole ki muganda wange? Embeera ogiraba. Waba nakata abaana mu masomero.
Akejjukira nenga obimanyi okulya ebintu ebito kasika kukulya wano ekiberenge osigaza kakaaga kokka aka kukulya kya 10 oba 5 osigaza olwasa kati twakota nanzize waka naye kati kapere n'okolayo kimanyi osula eri luwafu nsula luwafu naye waliwo ekiyimba kyendi mukola Sserungi wakuno nze Sserungi wakuno wakoze oluyimba baluyita Sserungi wakuno kati wano okolawo ki kwati wano oba onsangidde ate onguddeko bukiifuyiifu sirayo onguddeyo nengamba waayo omusajja kamuguleyo ekiberenge ogenda mu studio ngenda mu studio naye katoka kuguleyo ekiberenge nete ekiberenge kikyo naye bampe ekibaluse owaaye bampe ekiberenge ekibaluse jangu mpe emberenge ono omwana amanyi oluganda mberenge za mmeka lwaki ziri za 10 zino za 5 ate zino zibaluse nnyo batujjeko mukaveera kwata 10 lwaffe balutwalidde wano naye owaaye ujeeko muganda wange nande ennaku zino olinnyo ku kitebe olinnyo ewa Bobby ali munnange oyo okuva we yansumulula nanjija ku njegere ezaali zinsibye kapere sebo sokoleke eki sokolendeko sikebera oba ziwezi ekalabe amanyi bino ebintu ebyatuuse kapere zino zange zito saagala oli obutwa ogambe nti kapere lujja yazze wa kapere ne bamuwa emberenge ne bamuwa obutwa kati kasooke ndye ku mberenge zino male twalira abewaka kandye ku mberenge zino oleme kugamba nti kapere yampa ki butwa obutwa kati kanziryeko bw'olaba ngudde wansi manya bwabaddemu ki obutwa bw'otagwa bwesigwa nga manya temuli butwa ngompa nankuwa tosuna kanene sunako katono kapere otwala nnyingi lekanza abakuwaako temuli butwa tutambule tugende baba temuli butwa temuli neyanziza ssebo yambuzeeko mbadde embuze baddeyo nanjiiya nange ndi mu byakuyiiya byakutetenkanya wakoze akayimba yakoze akayimba bakayita Sserungi wakuno taagala kuzikiza bwemba ndi waggulumbire kati n'okuddaako ekikola ki ekiddakutambula ku masanyalaze ogakozese ngakozese nange otegeera nange ndagakozese ku maki masanyalaze ago ne ku ssente ate nzimbire abantu tenagamba sigenda kuva ku mulamwa gwaki gwakuzimba era kampeyini guno omwaka guno njagala kuzimbira Mama Trump nzimbire abaana bange beeyagale babeere bulungi basule bulungi banywe bulungi kankongereko naye ngompakamu zange ompakamu naawe zange ate oyagala zifuuke zizo balyawo kamu so kati eno entebe wano tukiseera nze wa producer clone producer clone eyo yeyankolera Siina Wanuma yeyalukola kapere Siina Wanuma yeyalukola n'olaba Robert akulamisa ettamu alwagala ennyo kapere Siina Wanuma Robert ayagala nnyo oluyimba olwo Siina waki Wanuma naye era mbutuufu era mba Siina waki wakuluma sokoleke kiki okimanyi ali nasuubiza pulezidenti wange ekirabo Bobby nalabye ng'agamba tuteekamu amaanyi nowoba omwadde kacupa ka soda kiki kapere kapere kiki ekooti oyagala mufunira ekooti naye bakaseera ako kabeeyi kalungi naye lwakono lwakuba nti lwakuba munene katono ate oli muwanvu fitingi tolaba naye eramu ekisingawo yagambye teweesitressinga funa kasoda kasoda mufunire nekino ekinene eky'ettaano olamugulira kisoda
Osobola mugulira soda? Sola mugulira soda. Njagala mugulira kinene. Njagala mugulira ekintu nga kijjambula mu saizi ye. Naye nga munene nnyo onaasobola ekijja mu saizi ye. Ange era atalina era amala n'atuukiriza ekyo. Mubadde okimanyi? Mbadde nkimanyi kwata Kapere tuziguze ffenna. Abewaka banaalyako kye banaalyako. Owaayi okuddiza aguba mwoyo. Abewaka banaalyako kye banaakola ki? Kata tugataamu ettaano ezitwale waka. Zisigademu? Zigataamu ettaano. Naye kati kambuuze. Ezitwale waka. Ettaano zikuza waka. Kati enkyula okola otya? Atetenkanya ng'omusajja w'atetenkanya. Ojja atetenkanya. Omusajja yenna yatetenkanya wakati banaalya, yatetenkanya abajaki n'ababeezaalo, kijjaggaana. Atwala tugenda kukola luyimba Sserulungi wa kuno? Ogera duulira. Baluyita Sserulungi wa kuno. Kapere agenda kuzzaako hiiti endala. Luli baluyita Siina Wannuma. Kale luno baluyita Sserulungi wa kuno. Sserulungi wa kuno. Kapere lwaki weewaayiriza? Ani yaluwandiise? Sooka ojje wano. Wali wewa Crown we tulaga ku kalina wali. Wewa producer Crown. Wano we kusiteera wano. Nyondo yeddako wali kati ovaako oti ngodde Entebbe nga wakava church bagiyita bateyi. Yaba 7th day. Kati waliwo ekitebe kyefudisi wansi wali we tuvudde wali. Kati wano we wati woviirako nojje wa Crown awo waggulu awo. Neri paza ali mu kukola luyimba naye nga Kapere alina Sserulungi wa kuno. Lwe luyimba oludda lwa kabi nnyo. Ogenda kiwulira kipya. Yabula omwaka bwe sizimba ekkalina nga pazi walwandoga. Bugbasanyaze goyina. We sizimba ekkalina owa we sizimba manya bandoga. Ate nakizudde. N'abakyala bangi nnyo banneegomba ate banneegwaniza. Naye neebuuza mu kuneegwaniza kwange wali emabega baali bakola ki? Duli? Ate baagala kunziba. Abakyala? Baagala kunziba. Sigaza Mama Trump ne Bobby amubuuza buli waakulaba. Mama Trump ali atya? Abaana baali batya? Kati ne Mama Trump naye omutwala ku kitebe ndaba tavaayo. Naye afune ku masannyalaze. Mama Trump afune ku bumemme. Ye ali mu mbeera ki kati? Bangambye ali lubuto. Mama Trump. Balimba. Naba. Tozaaleyo kaana kanyonyi. Ankate okuba n'olubuto olwo bunene bwe. Yenze kyemmanyi. Mama Trump gyali waka. Ekimwalikiya tanga buzibu. Ete mukambe kangije. Okozembere eno Kapere. Bakusomera abagagga ba kuno. Baagala tutomera bagamba ffe tetugula emmotoka naffe tujja zigula. Naye okusooka kuzimba. Naffe tujja kugula naye mula tukubira engombe. Okuba bakuyita kukolima. Kukolima. Naffe tujja kugula ngo si kukolima. Kapere omuntu abadde ayitawo buyisi we tuvuddeyo tuvuddeko ki? Lwaki atukubidde engombe lwaki atola ayimirira? Ayimirire soffe. Tumale okukola ayitewo. Katimanti nze Sserulungi wa kuno. Yeggwe. Yenze Sserulungi wa kuno. Nasooka onyimbire mu kayimba ako nga tunatuuka mu studio nabo babe tugenda okukola bituufu. Bajja dubba. Bajja kudubba. Ate kuno bageze nnyo katawulira kolansi etambula abajja dubba. Ate nga mu studio era bagenda kuwuliramu. Studio. Kale kati tetubawa kolansi. Tubaweeyo ebigambo nga bino ebiri mu luyimba olwo. Ekisooka. Sserulungi wa kuno. Yenze Sserulungi wa kuno. Sserulungi wa kuno. Yenze Sserulungi wa kuno. Kapere. Anyamulabyeko. Anyamulabyeko. Sserulungi wa kuno. Yenze Sserulungi. Kapere. Sebo jangu wano. Koko je. Sibyaku. Oba ino omukono mu luyimba luno. Omukono mu luyimba luno. Sebo Kapere. Sserulungi. Wali abatero tegeke empaka z'aba Sserulungi. Kapere mumulabira. Nakati ndewuuza. Nebintu bino munne ebyansobera nze wano Uganda. Byansobera dda nnyo. Nze neebuuza okutegeka empaka z'abannalulungi. Neebuuza abannalulungi tebaazaalako.
abamu babeera baana bato kisinzira mpaka kizibu omwana omuto tekizibu kati kankubuulire nze sserulungi era ondaba ndi sserulungi nakola ki nazaalako siina baana obayina kati ogamba abo abeesimbawo ku mpaka z'abannalulungi wano e Uganda tebalina baana baabwe mulema nammwe tujjako leero Uganda namwe muneetuyimba bulimbi togaba abannalulungi abo kyogaba balina embuzi tiziri ku ttale bazirunda baziina tebalina batwala baana bato kakubuuze tebasoma kati abalungi tebasomeranga eyo ku somero tebasomera abo bannalulungi tebabalumbanga eyo mu bugundi eyo abalenzi abo bannalulungi tetuganye obeera nalulungi ku kyalo ng'oli nalulungi ku kyalo nga yegwe mulungi w'okwo ku kyalo kati nga n'okwo ku kyalo kuliko ennume ezaako okwo ku kyalo okwo kuwazaalibwa kati ogamba ennume eti yakulwosobereranga gwe nalulungi ye nalulungi eti kyogamba ennume teyasoberera nalulungi oyo kaakati olwaleero gwe Kapere ogamba tebalina kuleka mabega mu mpaka zonna tebalina kundeka mabega nze bwemanga nze sserulungi ng'oli ye nalulungi kati nze sserulungi yenze sserulungi wakugwe sserulungi era kayimba go wakawandiise obadde otya yenze sserulungi wakulo sserulungi wakuno yenze sserulungi wakulo Kapere anyamulabyeko Kapere sserulungi wakuno yenze sserulungi wakulo Kapere tebalubba naye nosanga omuntu nga alubbye eyo yalubye abagenda kuvunaanibwa mu musango gwa naggomola nnyo ati waliwo basserulungi abalala toli wekka ali baani bakuba li basibabi b'ekyazanga nze sserulungi wakuno Uganda bagambe ne mu luzungu babulire ebigambo bino byoyogera I'm a Mr. Anderson from Sserulungi from Uganda the only one yes from Uganda lufotose I'm a comedian from Uganda. I'm a Mr. Anderson from Uganda. I'm a superstar from Uganda. My president from Robert Chakulan Center. Okay? My wife is home. My children to school. Your children to school. Your wife? My home from yes. At home. My house home. Machinde Wafo. Yes. I'm a counselor from Machinde West. You were counselor? Yes. Oli counselor? Yes. Kapere kuva ddi? Ogenda kwesimbawo? Ebitabo mbirina bingi. Kapere ogenda kwesimbawo? Ebitabo nnene waka bijjudde. Naye lindako. Internet seyerabira Kapere wagamba abantu wakoma mu kya musanvu. Tuwatuuka mu kya musanvu. Ebitabo ebyo byonna binawandiikangako okuva mu baby paka mu kyomusanvu mu P6 P6 gye wakomamu okuva mu baby ebitabo ebyo byonna binawandiikangamu kati balemenga tulimba bulimbi ate kutulumyanga bwongo ate ebitabo kati ko beebuuze mu palamenti bagenda bagamba boogera batya bagamba olina ebitabo naye baba bategeeza nti oyina kye waguladiweetingamu gwe waguladiweetingamu ki kati kankubuuza ebitabo okuva mu baby paka P6 gyebire waka bitudde ne reporter kwe nayitiranga nazo gye ziri byabagala zibalaga kujja zibalaga awe nava nengenda n'ensoma omujiji mu P6 nengenda okukyenda bweru awe nasomera omujiji ate wangambako nti bamadda mu kusomero be bakutwaliranga obudde bwo n'otafaayo kusoma ate be baali bakwananze bamadamu be bamadamu abo abansomesanga bennyini baali bakwananze era nenzirukayo nandaba ate baagala kunsobyako kalate eri ku toyi waggulu gye waterekanga ebitabo byo tojjukira andi awo okugira nalimba kweka bamaddamu butakikola ki okitegeera naye ate bamaddamu bansobya baali baagala kunsobyako bo bennyini baali baagala okunsobyako ate bansobyako omwana nenvaayo ku ssomero ebyosomo nebikomaawo kyokka kati oli kansala kati oledde wali tikale ebitabo gyebiri bingi era naaba byagala mu palamenti nja bibatwali mbalaga we nakoma we nali nakolanga ntya nali nga maxi bampanga meka bakikumi balabeko bo bennyini bagatte maxi ezo
nze nafunanga mu bitabo bo bakubisembanga nti yasoma alina ebitabo era kati kansala tuyina kansala Kapereru Photos era abe abantu b'Emakindye West abantu b'Emakindye West abali kifo ekyo ekyobwa kansala manya nti oli mu bulabe basawa yonna njija Kapere amasanyaze mangi gajja kuba mangi naye era nakati gakyali mangi sembere eno emmotoka ayitewo jangu muzeeya agambye aparkinze ndozo ye tomulinaako buzibu atunako buzibu naye naffe tujja kuvuga emmotoka jagivuga kansooke enzimbe bangambye okuba nnyo oluseke ane bwe tutaakuba eluseke naali awo nina okulya ate Kasuko ye yagambye nti yatidde ogenda twala ekifo kye ate kati ekifo kye olwedde nakitudde olwedde nzaaliko omanyi bwobanga gwaliko nabo be baaliko wali naye wano bwobanga oli ku siini nga Katonda akuggulidde gwoba oliko asitegeeza akaggi Mukama yakoze eki yakagudde kati waliwo ekyeyaggudde kiringa bw'ova ebweru ng'oyingira munda ogula ddiiro awo ogula omulyango gutuusawa mu ddiiro kati waliwo oluggi olutanaba kweggula lwa mu kisenge kati nsula mu ddiiro waliwo tebaita okubotola akaggi ogula wano n'otula mu ntebe n'omala n'ogenda n'oyingira ne mu kisenge kye niweebaka kati nsula mu ddiiro wali kwali lukyagaanye obayo okuggula oluggi lw'ekisenge olwo lukyagaanye olwo lwenjagala okuggula oluggi lw'ekisenge mulimu ebyokugulira abaana bo poloti okugisasula weebale nnyo ate oli osole oluggi olwo terunakweggula lwa nsonga senga lweggula bwe mugenda okuva sente zigenda okuzimbira abaana bwe lugenda okuba nga abaana basoma ng'abaana beeyagala ate ng'oluggi olwo lwennyini lwe lugenda n'okunsitula okugenda mu nsi endala bino eby'e Dubai nga tubitadde wabbali weetaaga okgendako ne mu US mu Europe ngendeko waliwo ensi gye njagala gendamu Buyindi Pakistan eyo ngendeko mu Pakistan ngendeko mu eririddawa eyo eririddawa Pakistan waliyo ki wali bannayuganda ate wazaala Pakistan bali bannayuganda olaba abeera mu gundi mu Netherland bali Germany bali Russia bali wano Mexico era mu Mexico eyo nansi nnyingi waliwo n'ensi eno njerabidde ensi ki eyo erebeeramu abayaga erimu abayaga bagiyita batya ogitegedde wagiŋŋambako naluli ensi eyo Abajamaika si Bajamaika waliwo eno Siroki waliwo esanisa Siro mu Europe ebintu bino gwosenga kale mbulyayo ensi 5 omulundi gumu mmanye gye njogerako waliyo Denmark waliyo Sweden waliyo UK waliyo Boston waliyo London America zonna nsi anti waliwo ebibuga n'ensi Kapero manye ensi ntono ensi nyingi ntimanyi naye nga bomanange sinza ategeera ennyo nange togoberera bya bwengula ebintu byengundi kale balintwalayo balintwalayo wendizimanya balintwalayo kubanga nkimanyi wali bapromota wali mukwano gwange bamuyita penge ali UK tali Sweden oba ali Sweden awo simanya penge muganda wange nkimanyi oli Sweden awo nkwagala nnyo muganda wange gyebale gyonna gyotuusaako byonna nkwagala nnyo mami namagembe eyeddira embogo tegeeza kyakula naye yeddira ki mbogo ali mu nsi ki mama Alice mami namagembe abeera Denmark niwabeerayo Fred Lumu ali awo London
mikwano gyange mingi nnyo gyesobola kumalayo era saagala banyige banasobola bamalayo muli bangi nnyo waliyo ne mukwano gwaffe babeeta maama waffe omulungi ali awo Dubai Wampombo maama ajati Luwombo ajati Mpombo yo alina restaurant awe Dubai era bwogenda Dubai awo ebyokulya olya oluwombo olya bukiru olya niwabeerawo coordinator wa Robert Kyagulanyi Center Dubai coordinator wa Robert Kyagulanyi Center awo wenyi yatulambuze biki yatutegeka buli kimu Aji Luwombo Nakawa Popi Bannayugandazi bonna bali awo Dubai tubaagala nnyo bami mwebale nnyo era kyemmanyi nja kudda naye ate wenadda ateekera kujja n'amaanyi mangi nnyo nina okujja n'ekisero oba ensamwe n'ateeka ssente awo kitegeera babikole wala pulezidenti yabikola engoye z'oyambala ennaku zino waliwo yaddambuuza Kapere engoye z'ayambala ennaku zino ozijja wa waliwo ziri z'okubba ng'ogenda eri waliwo babayita sibeerabidde babayita bali awo wakiseka badizayini baŋŋamba okudizayininga baŋŋamba bonna wendaga oba mbaga oba ki ng'ogenda abakukolako bonna be bankolako era be bakolako ne King Saha bakolako ne King Saha we yayambala awo yayambala n'onyuma yayambala bulungi n'anyuma era kati baŋŋambe bagenda okundizayininga era ndizayininga awo we tuli kale ani oli jajjawo y'oli jajja bambi naye ayagala bambi kusinkana Robert Kyagulanyi Center bambi amwagala nnyo jajja oli Ebola bagenda ayagala nnyo kusinkana Robert Kyagulanyi Center ate ng'omukyalo Ebola yansabira omanyi abakadde be batyo wakusabira omanyi bagamba eriiso ly'omukadde abaddugale bakola ki wewalaba ati omuntu ng'oyo wakusabira tomanyi kyamukola ki kyamukaddiya kati wakusabira aba akusabidde buli kimu waliwo ne Aji walwakuba Aji taliiwo olina omuntu wawano kwata mberenge wampadde nange nyina okuwaako owulira ziwooma nno olukumi olulaba nze ndukubisizzaamu kukuligeegaza bannaye bajabo ne bassebo we muya Kapere nga njogera mbu yampa ssente badde ayinamu akakaaga ke nangulyayo ekiberenge kya 10 nanneebaza ate nabadde nti akijjamu butwa Kapere jano tugende mu studio obudde buziba Kapere agenda kukola luyimba tugenda mu studio wano oluyimba bagambye Kapere serulungi wakuno nze serulungi wakuno lwe luyimba mululinde nze omugenda olupromotinga nala lupromotinga Kapere poloti wagisenze baali mukwerula kyagala kwonoona ssente zofunawo zokozesa ezempula zentereka kirungi nnyo ekyo naaba ali eyo oba olina mutwalo olinammeka sente zigigoba so kati tutuuse ewa producer Cron we tuli wano munda Cron production Cron production we tuli wano ku Stera enebera Stera Najja Nkumbi Stera ebibiri byeriraanye nga wakava wali ku kitebe kya FDC eyo kyaki bagiyita batya waliwo kyaki awo eruddewo musobola okuba mugitegeera nga we tuze tutambula kati tutuuse wa Cron wano mu studio Kapere yevudde oluyimba Cron n'agamba kalukwatemu alutabula ebirungo Cron sooka obuulize ku bantu abatulaba mbulamusizza nnyo enze Cron Productions era nga yeno office era nga tukyayongera ogiteekateeka Kapere ono muganda wange ndudde naye era nze yamukubira sirina wannuma n'amooti Kapere sirina wannuma sirina wannuma n'amooti so mwabadde awo twabadde awo nandeetera data nanga ekintu kino omukulembeze yagambye oli yakola kiri yajja osobola kino konzi nange leeta watyo n'atuuka kati nga tetunatuuka mu birungo bya Kapere bye wakamuteerawo Cron sooka obuulire ku bantu ezimu ku project z'okoze project mwe ziri nnyingi okusingira ddala nze ntunda beats online era eri kikinkolera nnyo era osooka era ku TikTok abagala beats kweziri Cron Productions nkoze projects with Ragadi era ntambula naye nina
Kibaluma Lunabe ne Bruno K Jeruli enyimba nyingi jeziri right now nyizo ku obutasola zi menya songs I mean if bogena ku Google nononyo wa YouTube Crown Productions enyimba jezi mpitirivu kwa Grace na Chimera amen a lot of songs ziba nyingi kati tudde ku kiriwo mutuse ku stage kine kapere kuluyimba kati kuluyimba tuluzimbyeko era mbakakasa nti luyina okuggwa because ebyange tebisula luyina okuggwa nsolo bba kubiramu ne tuwulira nkulembeze ya mugambi abakubbe ekintu ekilingala ekinasobola obbacamula okubye eringala eringala omusajja wa Tabbon sebo ngulabikanga atidde kintu mae tulina kukolera abantu kintu kibanyumira kibajjako stress tulina kukola bintu bya nnako osegera ffe tukola bintu bijjako bantu ki stress so n'abantu okuyimba ennako n'oyimba ekintu nga kya nnako kugamba bajjukiza biri bibaaleka emabega osegera ate stress nazo zitta abantu osegera naye bw'okola ekintu n'akyamuka ebyabadde alowooza mu bwongo bwe aba alina okukola ki byerabira kati nze kyewalaba nze kapere n'ebintu byenkolera abantu nga nze nkuggyako bujja stress nekuba kukaaba nsobola okukaaba gwe n'olowooza nti nseka ate mba nkaaba ate bwe nkaaba ogwojakamba aseka kugamba Katonda alina ekifaananyi kyeyantonderamu bwe nseka oyinza okugamba nkola ki nkaaba kati ate bwe nkaaba oyinza ogamba ate aseka kugamba biri awo bibuzaabuza abantu osegeera oye kapere kati weetegese nze neetegese kubanga nze nina okukola ekintu kintwala mu maaso nofuna ssente nina okuba ne waako omupya abantu oli promota anaakutegeka amanyi nti Kapere alina tune etambula mu bantu kamukole ki kamutegeke anfune ssente oluyimba oyagala olukola obeere ng'oluyimba ku stage oyagala uleeta ssente oba oyagala luno lwe just lw'abantu kusanyukamu anze just njagala kintu kitambula bwe mbanga kitambula nsobola ofunayo omugagga asobola Kapere amuwaddeyo bukadde nga 3 oba oluyimba oba show yenjiguze ati sente ezo ziba zivuddemu bansobola otandikirawo obulamu bansobola okweyagala nsobola okugulayo ebintu byentandika nabyo kulunda biki ebyo osegera nze njagala kukola kitambula kintu kinyumira abantu mbabe nga nawe nkola sobola najje omukulu ono ndudde naye ebbanga ddene waliwo gwe yakola naye kati yeekozesa naye waliwo eyali amukozesa baali bamuyita omugenzi Sam yafa era tusaba muganda waffe omugenzi Sam oyo awummule emirembe kati omukulu ono alina studio ye era talina gwagoba oba oli mugenge oba oli mulokole oba oli wakadongo kamu oba oli wangalabi oba oli musamize ng'onyimba za kusamira yasobola okujja n'akikubira gwe n'oyitawo osegera oba oli mulokole yasobola okujja n'oyimba ennyimba asobola okuproducinga n'akwane ku art osegera kivaayo kati njagala Kapere abaweemu wano ngali ne producer Crown mu Crown Production tulabe kikyafumba era kikyagenda obbawa mubifunirawo bino naye tulina obbategeeza nti temubba oluyimba siwe kiri tebakwata mu luyimba lw'omusajja baweemu awo batasobola kulubbira Adamulabeko lakuno yego serungi wechakalire wakuno yego serungi wakuno wani Kapere serungi wakuno yego serungi wakuno Kapere ndigitire wechakalire nawe serungi wakuno yego serungi wakuno ole Kapere
mulabeko anyamulabeko serungi wakuno ende serungi wakuno wechakalire serungi wakuno ende serungi wakuno bereko mulabeko anyamulabeko serungi wakuno ende serungi wakuno bereko wechakalire wakuno ende serungi wakuno bona tele kapere kona dasta wano kapere ndabe dawano soke ndabe yego kapere ayingite uyo kapere hey chuka kona tata tuwapu kapere kapere mulalamu Matirio, Tata Trumpu, Muguaro, Minundi, Nidondaro, Muguano, Matirio, Tata Trumpu, Gora Gende, Minundi, Daro, Calvano, Bandi, Labeco, Anamulabeco. Wechakalire serungi wakuno ende serungi wakuno Koloni chata tukoze ye kapere oyo ay ajikubye banaye kapere banje okakubye Krono ina kasaira kokoko zako wetugambira abantu omukulu ono era wenze wano muganda wange nkwatira mu kintu ekyo era nkimanyi wali abali eyo nze wendi wano sirina sente nti oba ndi mugagga nti oba nti oluyimba luno lwaluwedde nti nsobola okukwatirawo vidiyo so omulala bw'aba alina sente nti oluyimba we luggweera ye nkyaba atandikirawo okukola ki kwata vidiyo so neetaaga support wetaaga support neetaaga support mu bantu rodi yawedde kati neetaaga oluyimba lutambule mu bantu kuba oluyimba we lutambula mu bantu gye emirimu egiba gisobola okujja neŋŋenda nenkola kuba kati mbeera ewaka okuva we nava e Dubai ntuula waka sikola waliyo omuntu yaba amanyi nti akapera akola akapera afuna sente no okuva we nava e Dubai ntuula waka wiki namba nekonoka ne wiki endala nekonoka ne wiki endala nekonoka tekola osegera so nensalawo mu bulamu bwange neŋŋamba mu mutima wange neŋŋamba kanumbe omusajja ono producer ankwatiremu ankubira ekintu ekikola ki ekinatambula mu bantu afune kasente okole kigenda tambula ate lujja yagenda osooka nino promotinga ayinza n'okuteekamu eza video lujja naye tomanya bya Katonda nsobola okujja kwe kokka it's enough kapere musajja wange ono bano ndudde nabo okuva mu twampu bano bona balujja bazenga babeerawo mu bulamu bwange noono omukulu ono azenga sirina wannuma nene ebirala bingi besina bakola ki kusumula naye nesensaba abajja samwe n'abali eyo ebintu bye Uganda namwe mubimanyi akasente koba ofunye bw'oyagala okolewa akatambule atobe ng'osobola okukola ki okukola ne katemba oyo kuba ne katemba kamera olina okufuna kamera n'ozanya komedi naye akukwata olina omusasula akudirectinga olina omuwa ssente abaana baliwo bogenda okuzanyisa olina obbawo ekyokulya kugamba ebintu bye Uganda byakyuka byakwereega kusikaŋŋana n'akasente Uganda tekakyalabika kyowange nsasira nnyo bannayuganda abali ebulaayi nakuweereza akasente nakakapere nkuwadde emitwalo 10 naye nga tomanyi mulimu gwakola ki gwakola naga akapere nkuwadde emitwalo 5 naye nga tomanyi mulimu gwakola osegeera kapere mumubeereremu bannaaye wetuli akayimba nkabalaze mukawuliddemu kyafumba wano mu studio so osobola okumuwagira kuba tukimanyi nti musanyusa
era ne bino okuyimba byonna ekigendererwa basanyusa so mumubeereremu akole ne video kyemmanyi video ejja okunyuma ne weba ya budget ki ya state fund kiba kirungi video ejja kuvaayo wa video wali wano alina wano wenyini wali bamwita Sakayanja ajja kwata video kamera twetaaga lekesoni kugaba lekesoni ekifo ekirungi abawala abalungi abanyirira twetaaga abawala abanyirira ate mama Trump tamala mama Trump asobola mala naye twetaagamu okukyusa okyusaako ko mama Trump bamulabye nnyo okyusaamu ku lugwere otambadde luno gabola wendo ambadde n'okyusaamu n'oddamu n'okyusa ekirala n'oddamu kugamba okolera abantu ekintu ekinyuma osegera naye nga ajja kubeeramu naye mama Trump ajja kulaki twetaagamu abazinyi luli oluyimba lwa kiringala twetaagamu abazinyi ezo ssente twetaagamu abawala abalungi ezo ssente twetaagamu badansa abakabi abazinyi abalungi ezo ssente twetaagako abagenda osuutinga ezo ssente buli kimu ekyo ssente osegera so wenkola ekintu nekitambula oli wampita nti Kapere jangu onkolereku wano nkweyo obukadde bubi awo mmanya nti ennyumba eba etambula kusande bakuyita Kapere jangu wano omanya ennyumba wali ekolaki eba etambula so omuntu tagenda kuyita nga tulina kipya kwana abali ebulaaya bapromota abali ebulaaya nkimanyi baagala okuyita Kapere naye natereka Kapere ekipya kiri mu ground kitambula kati ono amaanyi ge buno omulaba atuyanye atuyanye kuloni amaanyi agamalidde ku luyimba luno uno atuyanye gwetoleza tubwetopye osegera yantegeera uno yeetaaga amazzi nesimugulidde wadde amazzi akubye bukubi wakati jjukira nakugambye nasigaddemu 15 olukumi olunguliddemu mbere zino kati mbadde n'ennusu kakaaga olukumi ndulidde osegera kati akakaaga ako okuguliddeko ekiberenge naye tokyogera nnyo kati kunongera kulinnyako sigudde n'amazzi oluyimba luyimbiddwa bwere nga sinywedde mazzi naawe era bangi kati muwe ttaano osegera lindako kanywa amazzi ze nalidde emberenge era ttaamu zabigere bwotyo ate ofunye oluyimba gwe abayimbi tebakunyumiza nti natambulanga okugenda ku studio gwe yagatandika mu kulinnya mmotoka banange mumpe sapoti munsapootinge bannange ate muleme kunsapootinga nga ndi mu nsanduuko enkyanfa tomanya leero obaddi tomanya ne bwonsapootinga olwaleero luno nomanya nti Kapere musapootinze nga mulamu ate tuleme kusapootinga mulambo tegugenda kudda osegera kubanga ojja kundeka mmimwanyi togenda kutulaawo ku malaalo gange nkate Kapere abadde mukwano gwange kansulaawo no Kapere bakuwulidde bwe bamala okunteekayo eri balera kudda buzi Kampala bakuwulidde osegera bakitegedde ne wano onsapootinga noga Kapere kamusapootinge nga mulamu kiba kimala bumazi Cron tusiibule abatulaba kusooka ddala webale nnyo kujja tukyalirako wano kyadde ate omanyifu abasinza tulina oluyimba nga mwoyo waka tumugamba nti woba okyadde tokyala bukyazi wabula okola ki obeere ng'okomawo kituufu so tujja kuba basanyufu amiina bwebanga wano wakyalika tuwayamu so Kapere nga wagambye tumusapootinga akayimba ke amasannyalaze nga we yagafunye naffe leka tugamwongere tumulage obuwagizi kale let us support him when necessary kale ye Cron tujja kudda wanaaba n'omuyimbi omulala era naye tujja kujja tubalage nga bakola ku mirimu egyo leero tubadde na Kapere musajja waffe mumanyi tubeera naye akaseera konna ennaku zino amasannyalaze atugamba mangimu agamba amasannyalaze weegali era n'oluyimba alwongeddeko naye mukyo mumuwagire era mumuwa obuyambi wabwetaagira in fact musinzire ku ekyo ekiriwo nti Bobi Wine yamuyambi n'amutwala Dubai kati namubeera ku kyomuyamba mu ngeri emu oba endala ne YouTube gyeri Kapere Photos ziwe kiri Kapere Photos TikTok agina Kapere Photos babeera ne musajja we Kayanja nga basindika wano ne wali nze lujja mbatadde baganda bange